muliyo mutya mujebale omukama mulungi eyo okukola kuno owulira bye natandise omukama mulungi ate ekiseera kyonna obugalo nembuulira obwomukama nikukola ekyaki ani byonna byenjogera nabaddeyo nabalabye buli kimu nabaddeyo nga mujulizi banne mujebaleko mukyabeerayo kale ebisigale binabyogera siga byogerera wano baganda baffe Ssendegeya Mohammed ne Sharif Lukenge asajja wano muli baddagu mumisinga muteeka amata mu leediyo ku makya gye tukeera Ssendegeya alazeewo wonna era tusikyalaba naakadde okuva gimbadde mwebala emirimu abasajja bano bambi wani tokubye nnyo so abasajja bano bambi nsaba tugatte engateeza engalo ez'amaanyi tuzibakubire bambi basajja beewaddeyo ekintu kino si kyangu bizibuwalamu oluusi giramu bwoti waliwo oluusi byeyingirira nga abalala waliwo abatabitegedde nga batandika kakati noosobola okugatta bino na bino naye oluusi olwaleero abantu babaire bano bennyini bakkano betwegomba gwebeera omanyiko kimu kya bwakkano naye nga musajja mulunzi ng'alina embuzi ze embuzi ng'alina embuzi ze okitegeera oluusi n'abalala nga balina n'ebirala bye balunda enva endala so eki ente kituufu so emirimu tukwasize wamu tutambuze ffe weetuli tweyanza nnyo tweyanzeega okubanga mwalondawo Stream Life Avenue nga kwefulukutoweddala bategeeza emirimu ne tugitambuza era mbadde nsaba ttiimu yaffe neya Stream Life Avenue mugikubireko mu ngalo ez'amaanyi kubanga ebintu bino bikoze gimulaba etuddaawo n'abalala abatasobodde kubeerawo wano emirimu egyo gyonna nga bwogirabye vidiyo mugirabyeko kitundu kati akalala nako tujja kukola oludda obuddako naye nga byonna weeri buli kimu kiriya tweyanziza nnyo tweyanzeege mpozi mwali mwagala ngambikeera mbire ddala kulunga ngamba mwagala ki mwagala mwagala sente ono yakakatize ebbanga lyembadde nzibwelwaba njogerako nze eri job bless youth naye kale nembagenda nkebere naye zonna zajjanja byomulwadde nendagenda nkebere ewaliwo ebwafisefiseewo mu ddwaliro ngenda kukeberayo emitwalo 1.5 ne 1.5 kibali kiwedde bonna obuzi mwagala omulwadde adde mwalwale sekweyanza nyo tweyanzeege kankebere kankebere wano ndabyonaaka kale basigadde erinnya ne puroguramu gyokola basobole